runo twagala emirimu gikole bulungi ng'omwana ekyuma tekijja mukuba kati twagala emotoka esala wano ng'ate kikola emotoka bisala wano ng'ate wakoze bibwe kiba kitataganya kontrakta kubayo kontrakta kyanakola ajja yimirira wali agambe sijja kujja abantu bakoze ekyo tubadde wiikendi. Aba Uganda Railway bamenyanga badda Kampala era nga kati batuuse Kireka C, wabula ng'eno bamenya mita 10 zokka okuva ku luguudo lw'eggaali y'omukka. Nze Ndawulawusi ne Lugendo Chris Paul ku Lwabukedde TV. Mwebale nnyo abasasi.